ng'enako zo mwezi musanvu wabula mulombo go mulambo go gwali gwakwekebwa wabula ngachiga mwandi polisi awulirize ye government gwangala Israeli yale kweso mulambo guno ro ole family yabwe no butogera kitufu ona iranga banabi abufuza abam batadene tanya ukuninga na tanya wakiriza je mirambo joneje abafisa bamaje na abapolisi abati bange nako zo mwezi musanvu wakati mukongero kujikwatsa abantu babwe olene segende masongero kumanya kitufu ona iroko sira ko polisi egame to mulambo guno ogwa sergeant first class run gili yali musajja wa polisi nga wamutawana nyero mutende ko bulungi dala negama ti Hamasi yali agenda no mulambo gwe wabula ne bagusula katimbi ko to bakole byo kutaka ne basobola gukomeza wo dala iranga kina banasi bachi wakanyiza nga bagama ndi echo si kitufu awuliriza nakamu wakati mbitundu ebyo ngebigenda masongero kutambula wona iranga gili ono yali musajja adumira polisi na wunje bayita yasa mpem patrol unity yeria ekolera mu kitundu bakita negefu awuliriza mu gutundu gwa nyinyi iranga ono yali komanda yali omudumizi wa polisi na wunje mu kitundu cha district ye negevu yali itiwa yasa patrol unity irono bamuta polisi nekwe ko mulambo guno yagujeyo awuliriza oluvanyuma negama ati bagusanze Gaza aba Hamas bali bagukweka wabula abantu obulijo bagande echo si kitufu nakamu ekyo si kitufu nakamu ne batandika n'ogenda maaso okwongera okwekengera ndi osanga ne bofiisa b'amagye abalala batakubikako lya mu lubaale ne bagamba nti aba Hamas babawamba ne bagenda nabo era nti bandabanga nabo baafa dda awuliriza nga tebali ne bali wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiri n'ogenda maaso amunafe okwongera okutambula wabula wadde bw'ebitu wakati mu kulwanagana okw'okutaka okw'amaanyi okukyagenda maaso okwongera okubumbuja omwogezi w'amagye ga Israeli ku luno ayungudde ajeyo n'akatambala n'akateeka ku mumwa n'akateeka kumunye wakati mukulambi kengeri unakuleguru Israeli yasanze obuzibu bw'amaanyi awuliriza mukulanagana ko kutaka Israeli yasanze okulwa obuzibu bw'amaanyi kutaka era abajaasi ba Israeli abawera ko bafide mukulanagana okwabadde okw'amaanyi okwabadde mu kitundu kye bayita kani yunusu olunaku olwabadde oleguru wakati mu byonna wabulanga kati omuwendo gw'abajaasi abafudde Israeli tekyagwogera mu butongole kubanga yakyusiza mu ndipootinga y'amawulire mu lutalo luno olw'engeri y'abantu gye beyongedde okweyiwa ku nguddo okwekalakasa nga galutalo okomekerezebwa atenga bagama kiwana ba Hamas amanyi wakati mugenda maso okwongera okulanga ebyo ne munafe ebivuddeyo wabula bannansi okuline Uhudu Baraka yaliko prime minister wa Israeli agamba nti Israeli kyekiseera erambike n'okunyula omuwendo gw'abajaasi abakafiira mu lutalo kukulanagana okw'okutaka awulirize Gaza Israeli egamba nti yakafiirwa abajaasi kutaka 2023 bannansi abamu bagamba nti ekyo si bwe kiri bwe kiri Hamas egamba nti yakata abajaasi ba Israeli ebikumi bitaano mu nkaga mu musanvu abakafiira kutaka mu lutalo oluli e Gaza ng'oggyeko abaafiira mu bulumbaganyi obwasooka ng'ennaku z'omwezi musanvu munafa batambula erona kuleguro omukulwanagana okwabadde okw'amaanyi munafa awuliriza abajaasi ba Israeli awuliriza abokutaka abaabasi okwabadde meja Niza Ashimushi yafudde wakati mukulwanagana okwabadde okw'amaanyi era ng'ono abadde awuliriza ali mu kibinja ky'12 ekya tanka munafe wakati mu bataliyoni y'87 mukulwanagana okwabadde kugenda amaaso mu kitundu kyennyini era nga kigamba kuliko n'omulamuyita kapiteeni Gaviari Shani awuliriza neti alutonze ononi yabadde akola bikwekweto mu kirungi bayita West Banka munafe ne nafiirayo yabadde ali mu kibinja kye bayita ekyolukaaga mwenkaaga mwebina mu omukaaga ekya batalion munafe kyabadde akoleramu mwabadde mu waranti ofiisa Yuvali Neri emyaka 43 munafe awuliriza neti alusumatuse yafudde wakati mukulanagana okw'okutaka era okwabadde okw'amaanyi ddala awuliriza mu bitundu byennyini nga ebitambula embeera eneyongedde okuleetawo okutya okw'amaanyi awuliriza wakati n'ebikyatambula n'olunaku olwaleero abamu bagamba minisita nti olutalo limire Netanyahu agamba nti ekigenda okuyamba okunula abantu bonna be bawamba balina kwongera amaanyi na lutalo wakati mukulanagana okw'amaanyi mu mbeera eno nga begenda maaso okugenda okutambula wonna wabula dairekita jeno w'ekitongole kya gavumenti eggwanga lya Amerika ekyobambega abakiyita CIA dairekita jeno bamwita William Burns
yavuddeyo n'abakobi alambika wakati mu lutolo n'olukyagenda maaso okwongera okutambula nga bwe luli munafu olunaku olwaleero. Era Director General w'ekitongole kya gavumenti eggwanga lya America ekya CIA bamuyita William Burns yagambye nti Middle East w'etuuse kati bomu yennyini awuliriza essaawa yonna eyinza okwabika, n'agamba nti balina okwegendereza obutatulisa bomu eno ku kyondo kya Buwarabu kino olw'ensonga nti eriko fingerprint kwennyini. Okwogera ebigambo bino yabadde agenda maaso okwongera okuwandiikira bakama be wakati mu bigambo ebiyitingana ennaku zino ebiri wakati w'eggwanga lye bayita Islamic Republic of Iran ssaako ne gavumenti eggwanga lya America mu ofiisi munnaffe y'obukulembeze. Era nga gye buvuddeko baalumba enkambi y'amagye ga America esangibwa ku ttaka ly'eggwanga lye bayita Jordan ne bagikuba nga bagikubisa drone abajaasi ba America basatu ne bafa n'abalala 25 ne bagenda ku bisage eby'amaanyi. Wabula okusira ku mukutu gwa mawulire oguyitibwa The Jordan News na awulirizo ogwafulumya olunaku lw'eggulo ng'olaga nti abajaasi ba America baalumizibwa baali 7 mu 3 wabula 25 nga amawulire bwe gaalambika. Era ndi ku bajaasi bano abaalumizibwa ku bo abamu bafiiridde malwaliro n'abamu bajjiddwa mu ggwanga lya Jordan ne batwalibwa mu ggwanga lye bayita Germany okwongera okujjanjaba mu ddwaliro lya America e Germany. Wabula nti abaakafa oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwo baweze 6 owuliriza bugatta kwabo 3 abaafa olwasooka. Era nga kino kyanyiza nnyo omukulembeze wa America gwe bayita Joe Biden n'agamba nti agenda kuwolera eggwanga kwabo abali emabega w'obulumbaganyi obwo. Era America n'egamba tewali bayambye wakati mukola obulumbaganyi ku nkambi eno okujja ku gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran. Iran egamba nti yo kennyini teyina kyemanyira teyinyigirangako awuliriza wakati mu bulumbaganyi buno obwakolebwa, n'agamba nti America eyina ensonga zaayo z'okuzaayo zegenda maaso ng'era okulaba nga ekulembeza mu nteekateeka nga bwe zitambula. Era nti omukulembeza gavumenti eggwanga lya America gwe bayita Joe Biden beyogera ebigambo ebyo nga bwajja okuwolera eggwanga kabiina akakoze obulumbaganyi kubanga kavaayo ne kagenda maaso okwongera okwewaana ne kalaga nti kakoze obulumbaganyi mu kifo ekyo kyennyini. Wabula wakati w'ebito wadde w'ebito bigenda maaso nga byongera okutambula, Iran awuliriza esinzidde mu kibuga Tehran omuduumizi w'amagye ga Iran ag'okuttaka n'agenda maaso okwongera okulabula gavumenti eggwanga lya America munnaffe wonna. Era nga n'omukungu wa gavumenti eggwanga lya Iran mu kibiina ky'amagamba agate bamwita Amir Said Ali Iravani niye kenyini asinzidde New York awuliriza mu kibiina ky'amanga amagate n'agenda maaso okwongera okulabula gavumenti eggwanga lya America. Iran erabudde Biden n'emugamba nti America erina okugenda empola ku Iran n'agamba nti America ebeeyagala okutegeera Iran bw'efaanana mu kyondo kya Buwarabu egeze ekole obulumbaganyi bwonna ku nsi yaabwe, n'agamba nti bagenda kwanukula nga tebalina kwebuuza kwonna okwannamaddala olw'ensonga balina okukuuma ensi yaabwe. Iran egambye nti enkambi z'amagye gavumenti eggwanga lya America zonna ziri mu kyondo kya Buwarabu ziri mu tajeti yaabwe ate nga erina obusobozi obugikuba sina kino okuba enkambi za America ziri ku kitundu kya Europe ne mu kitundu kye bayita Asia. Era nti kino awuliriza ebigambo bino ebya Iran kwe bivudde omukulu Director General CIA w'eggwanga lya America ayitibwa William Burns n'akwata epeni n'awandiika ebbaluwa gy'asindikidde bakama be mu bifo eby'enjawulo n'abalambika wakati mu byonna ebigenda maaso olwaleero. Era bw'atyo Director General ono gwe bayita William Burns agambye nti Middle East kati kumpi eringa etudde ku bomu negamba nti essaawa yonna bomu eno yandituulika singa wanabo ensobi zonna ezinaaba zigenda maaso munnaffe okwongera okukolebwa. Era olukatabo k'amawulire ke bayita the Foreign Affairs Magazine akafulumye ku makya g'olunaku olwo kalimu buli kimu kyonna William Burns z'asobodde okugenda maaso ng'era okunnyonnyola n'okulambika obulungi wonna. Agambye nti mu kaseera kano Isirayiri eri mu kunyiga biwundu byafuna ng'ennaku z'omwezi 7 n'agamba nti ate singa tunaddamu ne tutankola ebiwundu ebirala ebigenda okuvaamu tebigenda kubeera birungi n'akamu awuliriza mu kitundu ekyo kyennyini. Era gavumenti eggwanga lya America awuliriza oluvannyuma lwa William Burns okwogera ebigambo bino, America yavuddeyo dda n'egamba nti erina nteekateeka zonna za kugenda mu lutalo na gavumenti eggwanga lye bayita Islamic Republic of Iran awuliriza mu mbeera eriwo. Era agamba nti wadde byonna byakolebwa era nga bakakasa nti Iran yali emabega wa nsonga zino wabula eky'okuyingira mu lutalo ne Iran eky'America tenaba kukyowooza kwaddo genda maaso okwongera okukisiinyaako oba okukyoza kugenda maaso okwongera okukikola. Era William Burns yamaze okulabula bakama be n'abagamba nti mukole ensobi ne mutabaala Iran. Bw'atyo ne Director General w'ekitongole kya Misiri ekikese bamuyita Abajaasi.
Nena agenda maso kunero kulambika wona yagambye nti wakati mbo nase nga tunagaji olutalo neruvawe ruli ebigenda okuddako tebigenda kubera bulungi kitundu kyonna kyandononeka nogenda maso kunero kufuna obuzo bw'amaani nabyo nebigenda maso nebisobola okugenda maso kunero kugwerawo ddala awuliriza wona mu kitundu kyennyini wabula wadde webito bikyagenda maso kunero okutambula obunkenke bukyagenda maso mu bitundu ebyenjawulo mu kyondo kya bwarabu kyonna okwongera okutambuza ensonga zonna munnaffe nga bweziyimiridde wadde webito awuliriza bwebiri iranga bigenda maso kongera okutambula ku buli kimu kyonna nga bwe kiri nogenda maso kongera okutambula yo government egwanga lebayita Bungereza awuliriza newe kenyini etandiso genda maso ngaekyusa enteekateeka zayo eza namadala ezaaliwo wakati mu kongera okulaba nga ddala byonna bigenda maso kongera okutambula ebikwatagana n'entambula ey'okumazzi mu kitundu ekyo n'abakuuthi mu bitundu nga bigenda maso ngera okutambulira ddala Bungereza egamenti wakati byonna emeri zayo eziri okumpi n'ebitundu ebyenjawulo nazo zigenda maso kwongera okuyambako mu kunyweza ebyokwerinda n'okwongera okutambuza obulungi wonna era nga mawulire gongedde okulambika nti Bungereza etandise okunyweza ebyokwerinda yeekengedde nti waliwo obulumbaganyi obadde bugenda okukolebwa mu ggwanga lye bayita Bungereza nga basinziira mu kitundu awuliriza kazinga kazinga ke bayita Sokotra eri mu ggwanga lye bayita Bungereza era nti abajaasi ba Bungereza ab'okumazzi balagiddwa okubeera ku bunkenke obw'amaanyi olwa lipoota eyafulumye awuliriza nga lipoota bagenze maso kongera okugifunako obukakafu bwanna madala ne bagamba nti waliwo akabinja kaba mukwata mundu akomutawana ennyo akabadde kagenda okozesa chance eno okulumba akazinga kano okutandikira okubaka obulumbaganyi bwennyini obukolebwa era nga gye buvuddeko bwe bata abakuuthi nga basinziira ku ttaka ligwanga lye bayita jamu lye bayita Yemen baatandika okulumba n'okugenda maso kongera okukola obulumbaganyi ku meeri zonna omuli eza Amerika ezeetisa ebintu omuli eza Bungereza awuliza ezeetisa ebintu n'eza Isirayiri awuliza mu kitundu ekyo okwongera okuziyiza okutambula kwazo wakati mu kuwolera eggwanga ku lw'obulumbaganyi obukolebwa ku ba Hamas abafirisuuti awuliza mu kitundu ekyo munnaffe mubeera eriwo wadde webito Netanyahu akyaganya awuliriza ddiiru yabadde ereeteddwa gavumenti eggwanga lye bayita Bufalansa wakati mukomya dduka ono agenda maaso munnaffe olunaku olwaliro era amawulire agava mu ofiisi ya Prime Minister wa Bungereza wa Isirayiri omukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu Netanyahu agambye nti yeetagenda kukkiriza kyakuyimbula abasibe bonna bonna abali mu makomera mu ggwanga lya Isirayiri ng'aba Hamasi babadde bavudde okugenda maaso okwongera okulambika n'okwongera okunnyola obulungi wonna era amawulire gongedde okulambika Netanyahu agamba nti ye wakati mbuli kimu kyonna akakasa nti abantu bakwata mulimu abakyamu ennyo wakati mu byonna ebikyatambula okwongera okulaba nga ddala bonna tebasaana kuteebwa balina okugenda maaso okwongera okuteesa okutaaka abamu wabula Hamas wakati mu kiwandiiko kye gavumenti gamba lyabadde etandise okugenda maaso okwongera okulowooza ku nteekateeka z'ekirowoozo kya gavumenti eggwanga lye bayita Bufalansa era ng'olunaku lw'eggulo akola nga Prime Minister wa ba Hamas bamuyita Ismail Khania yavudde okugenda maaso okwongera okukyogera okusinga ku mukutu gwa ba Hamas awuliriza ogwafulumidde ku Telegram gwalambise bulungi mu nteekateeka zaabwe ne bagamba nti eggwanga lya Bufalansa lyabadde lisindise endowooza gyayo eri aba Hamas okwongera okugitunulira abalabe obanga ddala banaayimiriza embeera eno egenda maaso n'okukomya dduka munnaffe aliwo olunaku olwaliro wabula wadde webito ebikyatambula nga bigenda maaso okwongera okubeererawo ddala mu gavumenti eggwanga lye bayita Isirayiri esunye esanze obuzibu wabula egambye nti etandisezeemu etandise okuddamu okugenda maaso okwongera okulwanagana n'obulabe buno munnaffe bwagituukiddwako era amawulire gongedde okulambika nti waliwo cyber attack yakoleddwa awuliriza ku ggwanga lya Isirayiri mu ku kompyuta zonna okuli amalwaliro gonna ne gavaako okuli n'ebifo ebyenkizo munda mu ggwanga eryo sisitimu zonna eza kompyuta ne ziyingirwa era okunoonyereza kugenda maaso okwongera okuzuula embeera eno kwe yavudde era ani yagikoze wabula egamba ndi ayinza okuba Islamic Republic of Iran yoke nyini nga yabadde emabega wabino byonna munnaffe nga bwe bigendanga mbitambula mu buli kimu kyonna mu mbeera awuliriza munnaffe nga bwe yimidde mu kitundu ekyo ne bweri olunaku munnaffe olwaliro era nti wadde bwebito bwe bigenda maaso bo abakuuthi nga basinziira ku ttaka ligwanga lye bayita Yemen bagambye nti wadde Amerika yatiisatiisizza okutandika okugenda maaso okwongera okuwolera eggwanga ku bakoze obulumbaganyi ku nsi yaabwe ne bagamba nti bo tebagenda kuyimiriza nteekateeka zonna ez'okukasuka emizinga n'okusindika drone mu bitundu ebyokulemesa ettanka n'ennyonyi okulemesa emmeeri awuliriza n'ebirala ogenda mu ggwanga lye bayita Isirayiri
era mu kireke kyeso zonna ko government gwanga la America wanudde mu banga emizinga juwera ko ejabadde jikasukiddwa abahuthi awulirizo okwongera okwolekera gwanga libayita Israeli wabula America jonne juwanudde mu banga ogumu gukagwe guyise wabulanga nago gugudde mu kibangirizi ogutayina nnyo kyamanche bakoze wabula wadde bwe bitu minister wa government gwanga la Iran wesongeze bulunga bayita ministry of foreign affairs ya Iran baise ambassador we gwanga la Bungereza atula mu kibuga ta Iran cha Iran ogenda ku ministry okubaka ensonga enkulu zagenda maso munafo kongero kunyonyola era Iran enenya Bungereza anti Bungereza ine bigambo bya swaka ba byayogedde ku gwanga lya Iran eranga ambassador wa Bungereza e Tehran bamwita Simon Sakrif yaitidwa okubaka ensonga enkulu zagenda maso kungiro kulambika n'okunyonyola munnafe byayogeddwa gavumenti gwanga erya Bungereza wakati mu buli kimu kyonna munnafe nga bukiri Iran egamba nti Bungereza yabadde egendedda mu kwongera okutyoboola wamu n'okwonoona n'okusiga enziro ensi yaabwe ekintu ekitabadde kituufu n'akamu era ambasado ono kye bavudde bavayo genda maso kwongera okumuyita okwongera okukola buli kimu kyonna nga bwekiri awuliriza newe kigenda maso kwongera okukolera ddala munnafe wonna era nga ku lunaku lw'emmande gavumenti gwanga lya America ne Bungereza baavayo ne bagenda maso kwongera okuteeka nati awuliriza ku bimu ku mpuliziganya ez'abantu ab'enjawulo abagambibwa ndi kino baakikola wakati mugezaako nti kino kikolebwa wakati mugezaako kwongera okulaba nga ddala bayamba n'okutuukiriza Iran ebigendwa byayo byegenda maso kwongera okukola bifo eby'enjawulo munnafe wonna era nga bagamba nti gavumenti gwanga lya Iran ng'ekozesa abantu ab'enjawulo ebakozesa ogezaako kugenda maso kwongera okulaba nga ddala bageza kwongera okulaba nga bokolo ennumba ez'enjawulo munnaffe ebitundu ebitali bimu Iran egamba nti minisita wa gavumenti gwanga lya Bungereza ow'ensonga ez'ebirogo bayita David Cameron yavaayo n'agamba nti obulumbaganyo bwakolebwa ku nkambi y'amagye ga gavumenti gwanga lya America mu ggwanga lye bayita Jordan n'agamba nti Iran yandibanga ebayinamu omukono olw'ensonga beewaana bo kennyini nga balambika ndi bakoze ng'ate bakimanyi bulungi nti akabinja ako kawagirwa gavumenti gwanga lya bayita Iran. Iran egamba tesobola kusirika busirisi nga Bungereza ng'ensi eyina embase mu nsi yaabwe esobola okuvayo neyogera ebigambo ng'ebyo bigendereddwamu okwongera okusiga enziro Iran ebiyinza n'okuvaako otolo munafu olw'amaanyi era Bungereza Iran egisabye n'egamba nti erina okuvayo egende maaso okuddamu okulambika obulungi n'okunnyonnyola wakati mu ekyo kyavuddeko era ambasada wakati mbyonna agenda wakati mbyonna yalambisa enteekateeka za Bungereza engeri zatambuddemu n'engeri munafu gye ziyimiriddemu munafu awuliriza eddakiika zigenda zitambula mpola mpola oli ku 9:2 katwengesa dufama tugenda tutambula mpola wanna wali webali kwagala Voice of Africa na kujuwuliriza bannaffe gye muli yonna obudde bubuno bugenda butambula.